Abakwa tidua polisi na tete kuliko lukuwa kwa Ibrahimu nefaziri ya Namiro atengo mwana kubade wa bie yedewa la naba tanzo ya miaka kumi. Abakwa tidua sangi donechi velo mbade jambi ya mpia tuku kwa mune vigoyo kuli bedi kava nesuke vitebeleze wakuba yewadewa kendo kwe sa mutemuli no banda gidi umuri yangu weni no mmoja netuke waka nepiteli nyari yoyo mwana nga sima ina yu wafana na weja yungu yenze kumujja ne mugamba jamu ebintu jamu kuleta ebintu bya mama bisika kone kinakozesa gategeza ngabo ya male banga nga anonya mirimo okutuza ya singa no msajja mbakuliza ko ngabo waliwo muchala yaina omulimu nane kugenda yo na singa na fazili ya Namiro ya ngamba ulayi pange njala gweru oyina omulimu gokola ngamba nida mukama wangu na mbuzo sobolo kola ne mugamba omulimu gonna gonna mukama wangu sobolo kukola Ono yamtegeza ngabo alina omwana gw'ayagala amubire okumpi ne w'abeera mu kitaawe yali amwetaaga ng'amusuubiza okumuwa emitwalo ataano era naye kye yakola n'amubayo n'amutwala e Buloba gye baali bamugambye okumutwala. Bangabe bagenda kumpi emitwalo ataano. Oluba wakwasa omwana bwenti nga bansasula. Omukyala ono Faziliya yawalukuwa gw'ekisawo omuli ejjambiya n'ebigoye ebirala n'amulagira biwe abaami bagenda okuwa omwana ono mu kitooke e Buloba. Wabula abaana atera okutuuka e Buloba ne yeekengera ekisawo era kwe kukeberamu byalabamu nga mulimu ejjambiya n'atawaayo omwana. Nakebera luvannyuma n'engisanga mu biveera. Era mu kugiraba ejjambiya nakasuka nkasuke. Yongerako nti abaayita nasasulwa ne yeekengera naye okutuusibwako obuzibu era bwatu n'asalawo azzeeyo omwana gye yamubye. Wabula poliisi badi yatandisedde omuyigo gw'omwana ono ng'era wano we yamukwatidde n'alonkoma Faziliya yamutumye. Ng'abantu nabeekengera mbu obulamu bwange nange nnyinza okutafuna ssente ze bampadde ate nga banzise. Faziliya asangiddwa ku poliisi yeeganye omwogerwako n'andegeza nga w'atamanyi na musajja oyo. Musajja gwe nnali nkutumyeko kumala lw'oyogeddeko nange. Bera ku mazima, bera kungoza ku bantu bonna bonna lwaki nnonze. Bw'oyogera nange ssaawa mmeka? Bw'oyogedde nange ssaawa mmeka? Ne mukyala gwe oyo mwana namutegeera nti ewuwe nga ntuuse wa ngambo. Ne musajja gwe wali ondabyeko? Sikula okakasa. Wabula nnyina w'omwana ono omuto nga ye Sharifa Nalumu nga gw'abeera naye ategeeza nti bwe yakomawo nga talaba mwana banne ne bamutegeeza nga bwe wazze omusajja n'amulagira no n'ebintu mama ebye yaweereza. Era yagambye nimukutambula nagenda mugamba nti nze nva mu kyalo ndi mugenyi wammwe mbaleetedde ki emmere naye jangu tugende ku ginone. Omuntu nga naye muzadde ate n'odda ku mwana wa munno. Akola kunoonyeza ku buzzi bw'emisango ku poliisi Natete Pasco Mulungwe akubiriza abantu bulijjo gwangwanga kwekubira endulu eri poliisi ku baana baababuze nga bazadde bano kye baakola era poliisi ebadde ku miyigo gw'omwana oyo okutuusa lw'emuzudde. Era ffe tutandikidde ono okola ki n'ogenda mu maaso n'okuwuliriza tulabe abantu abenyigira mu kikolwa ekyo ky'okubba ekibabaana n'okusadaaka. Abdu Muwonge yakusakidde gule eno ku Lwabukedde TV.